MK. Ningamba banangi. Ebya ssente. Abantu soka wabaga nti tabula ofuge. Ate baga nti ebya ssente. Byakubaza si kubala. Wayagala nnyo okubala genda okole mu banka. Naye bino ebyaki ebyobukulembeze byakukola ki? Nange nembaza kati ndi mu ttiimu MP. So n'olwekyo basebena nnyabo naye ekyo tekitegeeza nti essaawa zino olw'okuba ndi ku kaadi ya NUP era nkola emirimu nga gyaki? Naye MK ekyo abawagizi bange kyebaagala nange bwe bakola embaga ng'eriko MK nange sigigaana ngendako ne tuzina amazima kubanga abawagizi bange kyebakola ki? Banaine ebigambo ebyo obudde nja kubeetondera ku MK. Oyo mubaka wa mubaka we Masaka konsensi bagita bajja kwefu Mbwa asiwe bukamwansi mbi. Ali mweno zino gundi zibukoto bikoze biti omwo. Agambi ayagala okubala agene mu banka. Agene mu banka. Atsaki. Ayala ba no yako okwekwe kanaga kababulira amachi. Amazima kakati mirando za ba mukongo kako. Bali inda kusigaza kudda kadi abale bali bana amukolera ki. Abapozi kadi abajita. Basu akujimuongera. Kubanga agambye ali kuti kati ali ku timu eri webukoto south bali basaje mbukoto south bali basaje muongera kale buganda kumbucho cha kunyo kino kye kubiriza okubiranga to chief na gena maduka gonna obirenga to chifuna rakuru abakozi osoro kubanga we umuzamu ne mikwano jo ne mutfulaka omustenseni ne mwe una